yadde ebiranga ebimu byabadde bigambye nti olukiiko lwanca kyova olaba ennamba esinga ebadde teriiwo nzize nga mpitamu nga mbagamba lwaleero naye nga rediyo yabadde ewabiza abantu. So tusaba abantu bafune emirembe ku ttaka lyabwe. Amataka olutalo luno lumaze emyaka mingi, abasinga ebintu byabwe byonna byayonooneka, mulimu ebizimbe eby'amaanyi, mulimu ebintu eby'amaanyi era badde bambuuza nga kyamaanyi tugenda kola ne mbagamba kitaffe ajja wano olwaleero luno. Era taata kozze ansuubire amakaago gagenda kutereera. Ate nga nsaba poliisi, juzi twatuula olukiiko bampita ku DS sitera kutuulako siri memba naye banzikiriza mbeerewo era nali musanyufu nnyo. Waliwo Meja Kajina obalaze ewasimanyi diso bakola omulimu omulungi ennyo, bakola repooti eyansanyusa. Nali manyi kubanze essuubi lyali liweddemu. Taata ebbaluwa eyo gye nawandiika erimu buli kintu, security nali ntidde n'ogijjuwa, tebaafunako kopi. Naye kati olwayo ngenda kutambuza amakopi nkole ki nga bawe mbadde sibeesiga. Era n'abantu bali wano baawulidde ne tubagamba poliisi ejja wano, abamu ate ne beeraliikirira ne mbagamba temweraliikirira. Minisita agenda kujja agenda bawa ebiragiro wano ne ttiimu yonna nga bweri. RDC waali, chairman waffe waali, era kati bagumye ke bakulabyeko. Amaka mangi nga bwe ngambye gagenze kuba juzi wawava wano n'ogamba abantu ebintu ebiri ku bibanja byabwe biba byabwe. Abavubuka abamu ne bajja baganda baabwe bali mu kkomera ne bagamba katukuule ku bijanjaalo bino. Poliisi yakwata piki ezo tezinnadda. Taata kino sijja kuswala kyogera, tezinnadda. Abavubuka bali wano bato baabo baafuna piki ku looni naye zikyalemeddeyo. Era nze munansonyiwa njogera amazima. OCCID tobadde mulungi. Munansonyiwa nkyogedde kuba tugenda kufuna obuzibu wano. Buli anaavanga wano n'agenda ku poliisi ovudde walwe Bunyonyi mwe muli kisiraani. So nsaba bwe kinaaba kyetaagisa abamu babakyuse babajje wano. Sigenda kwogera bingi naye taata nzikiriza neebaze mukulu Amulani. Amulani ayambye ekitundu kino, ensonga eno yali egaanye okulaba nti akuleeta wano enfunda eziwera mmeka 3. Ate weebale naawe kuba mukwano gwe. So abalala baali bamunyooma taata nga bagamba mwana muto. So olw'obudde sigenda kwogera bintu bingi naye abakadde bali wano. Taata olabe ekyokolera abantu bo kuba amataka bagatunze okumala emyaka emingi. Ate nga baŋŋamba oluusi n'abakulembeze abamu bateekako emikono ebibanja by'abantu ne bigenda. Ate kituufu naye bwe tunaanoonyereza buli muntu yenna ne baleeta obukakafu. Taata nsaba abantu abo tubakwate ku nkoona. Aba basimbye ebikajjo nga bwe bakugamba muzeeyi luli yakubuulira wali. Naye abamu bajja abaali bapangisizza ettaka ne bakkiriziganya n'abatuuze ne bakola ekiwandiiko ne bagamba mutukkirize ffe ebyaffe biveemu. Bwe binaavaamu ettaka tetuliinaamu interest yonna. Era abatuuze ne bagamba abantu abo baali banandowooza ne bagamba abo tetubalinaako ki buzibu. Munzikirize nkome wano. Amannya nze Mwanga Robert, chairman w'eggombolola lino. Ate nzikiriza nyimuse. Their faces, they are now smiling. Bakomawo ku ttaka naye it has been indeed etagovu. Ate njagala kwebaza mbu naffe butuufu otuwadde amaanyi mangi. A week back we came and slept here with these residents. We had a lot of misunderstandings in the district security committee where different people had different opinions. That we even had to come here and sleep here with the patron RDCs
We are here with RDC and Deputy RDC because they stood firm to see to it that they implement your directive. And indeed, Honorable Minister, your directive has been partially implemented. I'm sorry to report that because the directive restoring these people back on land, however, we haven't arrested those who committed the so very many atrocities on this land. Mugamba ne mugarura. Mugamba na mugarura tibaka kwasibwe. Misango nyingi ebakozera niyo bahira amabati ago abandi tukabakwata no gayiba ni bagayiba hano basi bakaleta ente za Misiri yabataka banu ngawe nakulaga bifananyi misango ejo giri mingi nnyo. Mu report eyo byali mu Honorable Minister. So I feel like your directive etana bakubera implemented. Mbu ababbi bettaka bonna bategeere mbu tebasobola goinga scotch free ngamaze okutulugunya banna Uganda. So nsaba ekintu ekyo Honorable Minister tukiteeke mu amaanyi because we have also had discussions over it with the District Security Committee naye ndaba nga amaanyi gabulamu. Saagala budde Honorable Minister ku pinpointinga mu lujjudde lw'abantu naye ngenda kuba nkuwa report obuzibu bwe buli because tukyalina obuzibu bw'amaanyi nnyo when it comes to land issues. Nkimanya kadde tekali ku side yaffe. The other issue is okudeploying our police. There are still some insecurity cases. Recently, when we were in the District Security Committee, we had a discussion when the two private security arms that you arrested were released, given a bond, and that no one had filed a case against them. And we had a lot of bitterness among us because who should have reported while these people are illegally deployed? It is us as the District Security Committee that have to own who have to own it. It should be us who should be the first ones to report because this is an illegality not to the people but to the District Security Committee. So twali now that misunderstandings sinabafuna report ekigenda maaso kati whether they were rearrested because it's what we passed. However, we still have some issues that we need to solve, just like the chairperson of the CC has said. What are you observing, Honorable Minister? Naye bisinga nja kuba nkugamba so that tuleme okwanika wadde linen mu public naye tulabe eddagala lyakyo. Due to the time factor ati manje tugenda abataka babano badda ku ttaka naye babadde bakyafuna mu challenges here and there naye engeri gyozze tulina okukkiriza kati buli abadde ayinamu interest ategedde mbu government kati eyinamu omukono batandise ogenda nga bategeeza. So Honorable Minister, at this juncture, njagala yatuwa omusajja amanye ebyettaka ate amanye ekyokukola ate following up. So nkusaba tumutere engalo za maanyi muno muno. So in such a small notice bonna bazze mwabaddewo miscommunication naye ekyo twagezezaako okukola mobilization naye eri the mobilization has been very very good. Yes, Honorable Minister. Thank you very much.